za kwenye kusabisa tu ezenjo kolero munyononera obudde bwange munyononera obudde bwange problem gye muyina the players in this game but we have a panic group in the government. The panic group is now being pushed behind between a rock and a hard place. You can be put between a rock and a hard place. Tibalina bwekyusiza panic group ey'ababbi naye ate ekireeta sipiidi y'okuntu kuyisa mu moto tineyongisa overtaking. Abantu basobola okungi beera mu problem balowooza nti point of no return because a rape and an attempted rape are punishable the same. So many rapists prefer to rape kabansibe nga ndindeko kati bano bwe bali. We have a panic group in the government. But fortunately for me, kubanze mpagira omuntu omu. Oh, fortunately for me, oli omwami yagamba nti let him move back since the chief dog does not bite. He is biting. Era mukyembewunyako bano abayonoona TV zaabwe tugobeko ono. Sajja yabaga nti ebyo byonna ffe tubadde tubikola naye nga bakuwa ssente mmeka. They want to protect their business. As we speak today, somebody say I can miss any other program. Sisobola kumissinga ya Saturday. Ziri bazitta. Kubera bakimanyi ziri ze batta tewali awuliriza. Kakati mwe abalina emikutu gy'amawulire ekyo mukitegeere. Tiba olumala okufunyisa olumwali olubuto nga badduka. Wakati kuno bawulira bonna. Kubanga bagaa nti yatusummarizingera week n'atuwa ne course of action. Batudde mu meeting n'abagamba omusajja agaa nti president the chief dog does not bite. President yagenze n'akola nga Katonda kye yakola mugonda ng'azikirizaawo Sodoma ne Gomora. Yagambye omwepanseemu ow'amampati omujoozi Luciferi abadde atabangula eggulu n'amugamba nti njagala abantu abo bajje bakweyimirire wano. But yesterday babadde bambuzi ate yamukolera lisiti ti ono n'ono tobaleeta mbamanyi bamafiya banno. Is he not biting or biting? Kakati mu what you don't know nti the mafias are panicking. Siri surprised nti Kajina ayagala okutwala Nakumati mukyamuwulira. Nakumati mukugu nnyo mukudduka. Nakumati yali e Zambia, Nakumati yali e Kenya, Nakumati wano yadduka. Do you hear Nakumati? Kasita message zisooka okutegeera nti emmeeri ebbira kasita zijja kungulu otegeera kasikonda ng'omanya omulwadde agenze akaloolo ekagoba enkoko ku magi. Ffe tuba tubimanyi ti what a characteristics omuntu if he gives you nakucreating a sinking boat theory. Kati bano baayagala okuwamba Museveni nga theory yaabwe ya ssente naye nga muzibbyewa muzibbye mu bantu baagala kubatta. You can only hold these properties when you are in power. Kyebatasobola. Museveni abakubye bawandagala ate ne public nyiivu nnyo. Kaakati in their desperation bakoze ensobi batabangudde ekibuga era tutte ettaka libbe erya Nyakaana kuba Nyakaana baamukuba. Yagenze wa gavumenti valiwa nti ettaka lyagala livaluing ezo ssente wazijjawo. Let us reduce the question, where did you get that money to terrorize people? Ate mwali badde mutunda butunzi bintu mudduke ate bagamba kwongera kunyiiza bantu. This is a situation imwe gye mutategeera. This situation requires a sober person like me. And I've seen how mafias conducted themselves. The last kicks of the mafias. Nabawandikira katabo wa. Wekali. The last kicks of the mafias. We are seeing the tail end of mafiaism. Museveni tasobola bakwasa power wadde ba mu nnyumba ye. Era abo ba professor munne yamugambye chairman. But these people are no longer ringing us.
our masters. They only give instructions. They cannot meet. They are saying that fear Mirundi to copy chas. No. President Tape yabufuna nti ayina endulundu ya CDs. Yes, negulo namwongedde. Nti ebimu tabitu nedde ebimu mbireka delivery abantu baleme batta. Mbirekayo. Bannayuganda kye beebuuza. Ebintu byonna obisentalingira ku mafi. Yebikola. But this is a coup. This is a failed coup. This is a failed coup. Tibaina wakula. Kakati bano ba chairman ne professor what they don't understand. Museveni yategeera nti kweva mu nyumba ye Lucifer ali mu nyumba ye. N'aba handlinga kyokola bano babalinda tebajja tebakitegeera. Omusajja abagamba sinina amakeeka balagala nga ne ku supermarket kwengula regular every day. Ate bakayalinga omuntu annoonya ojja bawulira abeera wagendi kati balina omusajja wa Yuso bambi bamuwaayidde mbwaligaba yabimpa yakola mutegeere nti president yabategeera bukya mujooga mwajooga munza atajoogeka ekintu nkikubye nkimazeewo mujja kudduka solution gye muyina is to hide yourselves like your colleagues bamasters bamwe. You told Museveni that the rebellion is coming out of his family members. Has handled them merciless. Yamusabye nanta winyikomu saba jozi kongolo afana n'abakodomi basada yamukutteko. Okimanyi ba mafia nawe kati bakudaivating. Tekiriyo. Anti nkubuulira mbagamba nti batabula kibuga kati. Kibuga kye batabula. Okategereke gamba. Tebandaivatinga nkugambye gweleetayo option endala nze nkugambye nti bamafiya fe abaganda tuga nti wempaka akunama ebiri gundi wezze ate ezezza nziina nali nziina tebamugamba kudda bamugaa wezze okunamya abasajja bayambalanga ekkanzu omutali epaaja n'akunama gwokuna insight ng'abantu bagikubire wano kubanze nawandika akatabo kange kana aka Bobi Wine. Bobi Wine, all of those people you were seeing are campaigners of Bobi Wine. Digital reverse psychology. Campaigners? Yes. They are campaigners of Bobi Wine. Nabagamba wano, nembagamba. Some politicians have dismissed the recent victory for a local musician, Robert Kyagulanyi, also known as Bobi Wine, in the Kyadondo East by-election, as inconsequential, while others consider it as a new dawn on the horizon in Uganda's politics. This is my personal view. In my book, Nsambo, Is It Victory or Defiance, which I have partly reproduced, I made the following observations. I pointed out that Nsambo's 47% vote in the fight for the constituency spirit. Since then, several unprecedented events have happened. The Baganda have rose up against the Buganda Land Board and rejected the Chapa Munyuma campaign on Land Yochupanse, which I personally refer to deliberately as Chapa Munyuma, because it will never be delivered. Bali kutoyiba system yakirita system kyagana okufuluma yetaaga mapenduzi. More so, the Kabaka is facing a string of cases over land unprecedented. One may ask what went wrong. My observation is that the Baganda later realized that taking the Kabaka to court was something normal and no longer a taboo as it was. Likewise, Bobi Wine's victory will have far-reaching consequences because of the following reasons. Yes. Towepanganga ne mutani wa Mirundi. Nabaga tewali muntu alizoninga nganze. Why? Mu Uganda. Babba sente nze mba mu research. Nawono okujogera nku benyondo nenkwasa omuntu. Bannemwa. Ate nabagamba nti wirezanga nnyo omwana agaana ennyuma n'amata. Saagala sente. Kyangwe wange nku benkuzizike. Kati awo tugambye otya? Yes. Mbagambye nti waliwo incident ejja n'otagirabirawo. Nsambo bamugamba nti yavuma Kabaka n'afuna 47%. Eyavuma Kabaka mu Buganda. Kitegeeza okuvuma Kabaka kive. Omuntu avume Kabaka n'afuna 47%. There is a rebellion.
What if today nga maedini ya mwenkambu sijigezi sako nnyo mukazi kukima omutwe gwange yamwete saaga sajja bagende Nigeria ani entukufu nage babisha kanisa munana ngati we pulufu Lushid yawandika Satanic verses bachiwera ngati bachisomye namu nakati yekukumi obadde mpasha kulabira kochi. Yes, kakati nkugamba nti singa mu bukatuliki papa ateekawo referendum abaagala okuwasa abasosodoti ne baba 47%. Bawasadda. Yes. 47% jigatte abatogedde kinagamba ab'emmengo ti 47% mu Buganda spells doom omuntu avumye kabaka. Happened. Akatabo kankayita nsambu. The victory or defiance. Bo bazina buzingi. Eyavuma kabaka akubiddwa. At what percentage? Then you check. If a person who has abused the kabaka. Eyavuma kabaka yandibadde mu 2%. Yes, 0. Tebakitegeera. Ono yakeranga kuyola sente kati atuleetera Rolls Royce. Oba Abaganda luli bagula Rolls Royce empya. Lwaki ffe tukanika? Anoonya bwanabbira era abagusavuddeyo omuti wagutunda ne bagusalamu embaawo tojja kulaba ku ndegeya Federo yali etwala abantu emmengu wagiryamu ebinyeebwa gundi wummula ojja bum galubindi ezo bazaasa nenkugamba nti although one can say that all members of parliament are equal, the fact is that it is completely untrue. I wish they are equal. Appointed ministers, while others, you follow. Secondly, why do some members contribute to debate in the parliament, while others spend years without making a written speech? Kati mwekyali kibadde kitambula kyali badde answered. A person who has never made his speech in 5 years is coming back to do what? Twakuwa obwayimamu okwaziina naye ggwe oli mwazinyi toyaziinangako gundi abantu bawulira mizikiti mirala ne basaala era nga tukwongera obwaziinyi. Parliament is for people who can talk. You have spent 5 years. Nedde ngalabiyo ne ssejjembe eyo oleeta yaki? Unless you were minister. Ministers don't contribute. Naye mu mateeka ka Commonwealth, every member of parliament must be allocated 20 minutes to contribute to the budgetary speech because it affects everybody. Ngalabiyo ssejjembe kyobulaba bagituuma sitting allowance. Sit talking allowance. Sitting allowance come with your cabin and seat. Did you fully talking allowance? Kakati nkuga nti olwo MPs nenkuga father, isn't it true that state-based legislators, their counterparts from rural areas on mobilization? This is because legislators from have much more than those from rural areas. This is so because revolutions that culminate into fall of government start in cities. If I may ask, how many rural groups have ever removed a government from power? Only NRA from Luweero. Even if it happens, leaders must rely on the city dwellers after a successful takeover. In the former Soviet Union, a strong military attempted to overthrow the government of Mikhail Gorbachev in a purge, only to be thwarted by the then Communist Party chairperson Boris Yeltsin in Moscow, and the coup flopped. Aspect in Bobi Wine's victory and cannot be ignored is that he defeated candidates sponsored by major political parties. Both leaders, General Yoweri Museveni, retired, and Dr. Kizza Besigye, retired,
who were given a bloody nose in this campaign had a strategic interest in the constituency. What was it? Also, is that Dr. Kizza in the same constituency, and they support, and he supported his candidate. Higher leadership of this political party. On the other hand, the ruling party NRM suffered a huge embarrassment when one of their founder members and the war heroine, Madame Gertrude Njuba, broke the party rules and supported Bobi Wine, offering no opposition party. Nawuli anti Nambozi yamusaba million 2 yamukolere n'agaana. Bobi Wine n'agaana. No opposition party openly supported Bobi Wine, as was the case for some. Bobi robbed the Mengo establishment when they tried to grab his land through Buganda Land Board. Bobi's supporters responded in a crude manner and produced abusive recordings against the Kabaka on social media. Bobi Wine never succumbed to political scavengers. Kakati nkugamba okubala Bobi Wine namubabalira nguli akatabo kano nga ndowooza nti bembuulira bategeera. Bana Uganda bano abaffe kuba gyali badde emirimu gya Yesu. Completed on Sunday 23rd July 2017 at Mayana. Kakati Bobi Wine gwe muzannyirako ne mumuleetera abavumi bandi n'abalema ne mugenda mugula abagubi b'enduulu n'abalema. Kakati today ekibuga kye muzannyiramu mwe mwaluuzinze dda mu Kampala. Olyanyiza okulika ng'ohypinga nnyo no ati nkubuulira bwe tunuulira fakita zeegamba nti ekibuga mukitabule, mumutabule ekibuga kuba kye muliko mutabula kibuga, nti mmwe ab'NRM mwagudde na dda fulaati nti oleeta kamiliyoni n'egundi ne Ragaddi nze nyiza obbakolera akalulu digulimba nasoma yakyemakerere nze nzire omusajja omulalu akutte emisito gy'embizzi nti agenda ku mawuledi kugitundayo bamukube nange bankubiremu egy'embizzi nze sigenda nammwe. I cannot campaign for these two people. Pate bwe kusindise sisobola anti ze siwagira pate ze ndi muntu wa Museveni mumutabule ekibuga. Kati what you are doing, let me tell you ladies and gentlemen who are listening to me, kubuulira tokola saako ambush teba ya saako. Teri government yali ewambye Kampala nereka negalawo luguudo go. The vanquished General Charles tells you never pursue a disparate army. But ukekiseera nabo ne bakyuka ne badda emabega. What a couple gigalire mu fumbiro. These people about Bobi Wine, of all options they have decided to come and campaign at Overlemesotya. You are stupid, you are an idiot. They have another option. Basobola tukolako havo. Boba sula muyenga. Museveni abajjeko escort. Kino kirabye nga kulemesa Bobi Wine campaigning. Atenga these people would have said no. Today if they pull out, but because people want to control the city of Bemu, until you find an arrogant woman who has accumulated a lot of money, grabbing in Yakana's land, and she has the audacity of going to the government value and Jigule. Where did you get that man? You woman, wali makerere one. Temuja kutu one. Mamuja kuduka muduke. Do you have the of going in an helicopter? No. Era nze ndi happy nnyo. Twali nali ngende laba ayogeddewo akafa w'embeera abo abasajja nti abeera Nyeru baga walabika wawe. Kakati n'omuwa ssente mu Yesu luli baga Mulamagi ne bamugobayo. Temulamagi yalaaninga ebyuma ne bakakati balina omusajja mbumujo waliwo simanyi
hoteli kabwala kumazi. I think the brother yayinayo ennyumba yayinayo ekizimbe Mujenga baali bandabyeyo naye bamuyita mirundi all of them bali disparate. Nasanze nze consolation yange eri bweti ense gavumenti ekunoonya abantu ne batakunoonya banoonye Escobar ngewaabwe Meredith yamenya ekibuga n'azimbira abantu banoonya Escobar yatuula butuuzi yekka n'agamba nti tutudde ne balyaga bannange nze kanzikirize bansibe bakole sigale nga mubba but put my money on my account ne bataziteekayo. Escobar yamenya ekkomera nakomawo n'abatta. Sijja kunoonyeza bwa gavumenti nabatumwa nnyo olw'obujozi bwammwe n'obutategeera nti muli arrogant nnyo very arrogant mentality. These people you should encourage the opposition that has accepted. Omusajja yagamba Ben Kiwanuka, if you read this book of mine Kano again at Kurosod Nabalaga history, Lord Fisher yagamba if Mengo eyali asazeewo okwekutula ku Uganda, a decision which was more than foolish is here at Lancaster. Ben, why do you walk out? Abali basazeewo okwekutula ku Uganda, they have come. These people who would cause violence have formed their political party to come and participate. Where is this idiot who is doing this? Recently, what but disparate. Kati ekibuga mukiwaddeyo nominations zimaze okugwa tetujja kubakole tetujja sisobola mu bwonko bwange kuwagira lagaddi tekiriyo sitwala musito gwa mbizi ku mawuledi oba ku muzikiti kunkubira bwereere nti nange bampa n'abaana bange diguli njizaayo Makerere diguli zange ebbiri nzizaayo bongamba okuwagira ababa emisomo gy'embizi bongamba nti baleeta Bobi Wine asobole okubanga bamulidako ssente wa Museveni. Yes andi nkubuulira let me tell you kiri kibadde kituufu kati tuli confused. Ati wulira Lupia Banda ye yakwata aba DP n'abatwala mu gundi akube Mawu kuba bali magana ne Mawu yamukozesa luli n'atamusasula nambuze yasooka okukeketa Mawu nambuze muntu wa Lupia Banda kakati today kakati ate bano ba mafia bwe bakubiddwa kakati ate Bobi Wine bati olutalo lwa Lupia Banda ne banne kati ate lugenze wa Bobi Wine. To me, I don't mind. Oba Lupia Banda obani muyine entalo zamu. I don't mind. Tuwaliwe yagambye munne mukanda nkwaveemu naawe jjawo muwalawo tokesimbe mufembi tulaba asinze amaanyi. Mwali muga nti omusajja muyinza omujja mu buyinza abaguddemu. If he has heaps of this problem, why did you provoke me? Yes. That's why Bokero became a permanent reference by your defense, by your body. If Museveni is fighting because he was rigged, did you Bokero Lutwabo Yaja Raja Wakutes, Wato Nijin, Naganan in Nairobi. They knew that this man could not work out with himself because of the 1980 experience. No compromising an abantu. Wabe byuma yabimpa yawa mutufu mbakubye mbamazeewo teri compromise 10 billion nalijja battanazo. Nti Kano Kano kalabika Kano Hey chikati bana mwebale nnyo okutugoberera mwebale tusharinge
tugere ku nsonga eddako omukulu network ejja kutereera Cephas Ssennyonjo n'abalala mwenna Bosco tukulabye Frederick Kamuhanda n'abalala mwenna bakyaweereza twongere okusharinga mu groups ez'enjawulo program esobole okutuuka mu bitundu mu bantu baffe ab'enjawulo mwe bali kutugobera katuddeyo ate twongereze awo. Bali bazze ate nga tojja kuwanga mbuza tukomyewo ku Pal FM ekkola eri omuntu wa bulijjo nze Nyombi Mahmoud ndi wano n'emwa bitamba kakati kankubuulire kakodyo kalala okutaataaga aba National Unity Platform ne Bobi Wine ate okusobola okunoonya akalulu mwagala mujja ku kibiina ebirala omusajja yakkiriza agende mu kalulu kakati mugezaako mulemesa kyenkubuulira let me tell you kakati kye bakwezaako okukola temuli baagenda ne balwanira kala ne mbagamba nti okujjako nga temwasoma nze I was not good on sciences era omukulu w'essomero gye nasomera e Lubaga twasomanga biology was compulsory to get a first grade. I could have got a first grade naye nali sisoma science era yeyita kitange brother wange n'agenda ku ssomero emuga nti ono agenda tufiiriza first grade tiye takola biology abagamba nti biology agenda kuba nti empiso lwaki asoma biology ne betuula n'omukulu w'essomero brother n'agamba nti biology era nafuna 7 mu biology those experiments gye nakola ne mpandikira abayunebu nti mulimba wali 9 nali simusoma yes naye biology nababuuza ne mbagamba nti temuyinza kulwanira primary colors ziri 3 anybody who did nursery school kakati tewali kibi otherwise singa tufuna ng'ekibiina kirina kala ezo primary colors kitegeeza tukola ebibiina ebiri equivalent ne primary colors because we have to make many political parties twagamba dominant color because to share since these primary colors are few and wanted to be a few is enough. No, they are just few. They are limited. We must get, you can form 100 parties. Kakati 100 parties, those in Abana College. Kakati bali abakola etteeka abagezi abatali bano. Ne baga nti no, Mugambe Kibina can have several colors, but the dominant one. Kati dominant color, ekibiina kya gundi sikimanyi nakimanyi ekya Bobi Wine eriki National Unity Platform zemanyi people power kiri kyannema kiri kyannema sikimanyi kakati dominant color ne mugirwanira ng'abataasoma dominant color yatutte kala eyange yatutte anti dominant gye mulwanyisa naye togaa nti kala zifaanagana bwawo nekifa ne bagamba nti teyasoma kana akasajja akazunga kewawulira jjo nti kaabwe nga bo kye bakola ti in future before we go for nomination okulonda Bobi Wine nga presidential candidate abawagizi babali mu government and we see them these are your supporters in the government okubirani chairman Nyanzi niti yejikutte ne mugamba these are your supporters in the government bakolera mu bwe baavaawo ne bagenda mu kooti kana kasajja kaabwe ate nga faction ya Rupiah Band ye yakatwala n'eri akakasajja kali tekasobola kuwaba musango mu East Africa Court of nga munnamateeka yatya teina nsomade soma East Africa tebaina na allowance ne parliament egenda kugalawo. That was experimental. Have we shifted any of our sovereign powers to Arusha? Do we have a unified constitution? Now, oyo omusajja awagirwa Rupiah Banda yamukubisa Mengo Rupiah Banda bamuli ekyapa. Eyo incidence yakubijjo gambe yebi. Yes.
kati let me tell you ekibiina tekitundibwa ono yagamba anti nkugambye ekibiina tekitundibwa and there is a bite ng'oyo omusajja agasikitunze even Rangami yes is there nga gatekitunze you cannot say Bobi Wine mugezi nnyo mu mateeka tayinza gannaguza ekibiina abantu babagula balina value ya mmeka the only thing niyova gasoma amateeka gasajja gano kubanze I just ask nabaga nti you must know tuyina political economy nga wasoma ebyobufuzi there must be political law omuntu alina okubanga yasoma political law kakati nti mpita patibani bange ne mbabuuza mu mateeka nenkiteeka mu logic ne mu political Bobi Wine cannot come and say nagula ekibiina is illegal nono okutunda ekibiina is illegal bamusibirawo tatunda bantu anti nkubuulira mbagamba bulijjo nti mukomusajja bwe bamukuulira mu loogi talaya nduulu you cannot call the neighbors gwofa kisiiri oba ompaye zinzizaayo oba hambo omukomusajja aba hambo malaaya akulijja ettaayi ye loolo ye loolo nagana agakazi agalemera mu mmotoka mujje mulemere mu yange yefuula ag'embuto n'ogakwatirwa ekisa nekituuka ku baboda nekiga nti mpa ssente zange eyange eyo yange agiyingiramu agirwamu ennyundo eri wano eriko n'omusaayi eyange era bwagiyingira atema misinde mbadde nzijaawo muyaba obusajja obutaasoma obukola enguudo kanyumirwa nnyo okusiba layini tirako kalageko kuba tekasoma buli enfuufu olunaku lulamba enfuufu yabujjula obwongo kasibye emmotoka unnecessary mwenyeze emmotoka za UCUG abo abapoliisi baziwalana gye beesibako nagamba omusajja ali muwanvu bwati omusajja atomera mmotoka yange wano ku kulokotawo nagitomera yakwata nze mbula emipiira tamanyi atuddemu nensirika bwe tuuka ku kulokotawo nga amulaba jangoberera nenjiyimiriza nemuga tewali kye tutawaanya tugende twekubira ewa Ssebalamu otegeere nti Uganda yasumpira omudaali gw'ebikonde mu Olympics wakyesimaika tugende kube tugende wakaikula nga mnyonga jimu stand and win emmotoka yange bagitomedde bwe baraba mubuuze badereva ba UC ne UG kubazanyira kabate kagisibye kakati ongamye nti ekibiina tekitundibwa abantu tebatundibwa kakati nkugamba nti mukomusajja tasobola kuba nduulu nze abasiru bajja ewange njagala ongobere ssente zange nkuwe postdated check ndi musiru ndigijjayo ntya I will be implicating myself nti ndi enguzi don't talk about it if you don't have money tozireeta toyogera nti olina ssente ewange oba zikola lwaki enkoko yewo omusawo omuganda ogenda nayo don't say anything about money you don't have money you were pauper beg me to work for you nito nsuubiza mbwe wange gundi kakati omusiru yekka yakkiriza positiza ekyeke in this situation Bobi Wine cannot accept nti yagula ekibiina it is illegal naye mugezi talina we yawandiika ebyo nkugambye mu ttaka lya Kabaka eryo liraba abasajja abaganda abo bagezi omuganda bw'aba atunda ekibanja kye ku ttaka lya Kabaka aga nti nkiwadde mukulu wange ennyumbi kati nombuuza singa omubeeza nti endagaano yiino wawa muzzukulu wo naye wakikaaki because ettaka lya Kabaka teritundibwa kati for us abamanyi ebya Buganda we know ti omusajja yagula kasaga nawe muzzukulu wange oba yalya ssente oba teyalya naye mu mateeka ekibiina tekigulwa he must be arrested and charged the judges that one the moment you step there noga natunda ekibiina mabusu a party cannot be sold kati ani ali emabega ina magezi ino mafia ye papa tebetunda ekibiina has decided to feel it out of love and you take her before the police on chains mwala wakiriza okufumbirwa ku njegere hey how do we going to accept that this man is talking out of anger kubati bamusasudde nga amajege gakuuma ennyumba ye
amagye gamubanja amagye gagambye gamubanja abantu ba Uganda tebamanyi kwawula polisi n'amagye babakwate nedda ye yalipootinze abantu balaja esimu n'okola otya tebajja omupolisi wa Uganda Kabangali bw'obwe ajje mugambe mutomedde afudde naye bodaboda eri mu luguudo bajja ne bagikima tebajja kujjawo omulambo bwebayagala bwega kulimba abaserikale ba Kabangali bagambe tewa bodaboda bamutomedde bodaboda weeri ye bajja okubba bodaboda did this man tell anybody? And therefore, if he told anybody that his life was in danger, where is he? Kati ekyo mukyonoonye oyo si Museveni ekya Museveni nkyawula Museveni is not a political amateur abo baba amateur mafia but you are inciting the population. If I'm stubborn, if Bobi Wine is stubborn like me nkibayirawo sikyadda ejjoogo lyammwe ne libagwa mu mutwe ne mutakula nga bwe mwantakula yesu nkibayirawo sijja kwesimbawo nti mu Uganda omwavu olutalo nga lwava ku kalulu we would move cautiously. I'm happy that the chairman of the Electoral Commission yadde we n'atuula ko yali ayingidde mu lutalo. We must move cautiously. No, Bobby wabano a mafia group, a mafia nati wulira kati bagamba nti omuyaka ekibina n'omujjako ekibiina bano bagenda kuddukayo. No, let me tell you. Naye basajja mmwe mwalya mmere ki? Why don't you call us? Mwatugoba bad money drives good man away. Mwatugoba basajja mmwe twajja obakolera emyaka 14. You ended up humiliating us. That's why muli mukavuyo. Buli mugezi yenna yabaddukako buli nakati bakyadduka ate Museveni yabakwatiridde ate bye baboogerako mu byalo. Nze neewunyiza oyo kitaka abadde mukwano gwange nga ŋŋendayo Nakalema ne Kabushenga baamukuba ne basiba n'abaana be kati kabadde singa bakajimbirayo abantu muyiga okujimbira abantu ku gundi n'ebyempulya nze mbeera ku zzana ate sinalinnyayo kubanga kati nakalaba covid political covid State House bakwata omuntu nti amuyina nga tamuyina kuba president agenda kuyisaawo ssente. Ofiisi ya president ya national bwe yatandise okutambula mu bitundu nga balina ssente bagaye balabeyo babiri eggalwe kati mwenga nkola nammwe kanayi wakawizi mmwe ndi musiru sinza kukola nammwe kuba ssente zabajjula emitwe kakati anti ye no Museveni yakugamba cha politics takola amacha politics abaleka ne basiriwala yaye boba mudiverting yakanti boba okuba obulo boba massive vehicle is sorting the rebellion inside the palace and he has effectively solved it extent nti bano bayita ba masters baabwe babakubira mututya ekitegeeza mwamugamba nti rebellion omusajja oli yagamba can he bite his own kakati ba oni olutalo lw'omu palace alulinyeeko bino temuli mumujja okudduka anga lekimiteriyo singa muyina obwongo Bobi Wine ne bwe bakeera mu makyanga mumugjeeko ekibiina which you cannot do. Why? You cannot remove Bobi Wine from the kibiina if you prove that the delegates conference that elected Bobi Wine was illegal oba yalimu abatasaanira. Teyali illegal kubanga bayita extraordinary meeting delegates conference. Kakati, unless you are stupid, you are an idiot. Is this man who sold? Did he get people into watunde ekibiina kyaffe? Bavaayo nga tebasiba memba. N'ebirala byonna nga bayagadde obbigula. Kubanga mbabuulira nti Bobi Wine waliwo ayinza okukukolera nga gwe tomanyi. Nabawandika akatabo kankaka no invisible force. Kaka nimbaga nti kadaga Amelia Chaba ne sekandi balina force bakolera nga bo tebamanyi tebaagala baveewo
abantu baga nti nedda akazu kano tekajja kukwata pawa wano kajja kutujowanyo Museveni bw'avaawo akazu kano mukakube nnyo mukakube tekajja kukwata ku pawa wano bo tebakimanyi they are hated oganti legalite ya Bobi Wine okukulembera ekibiina ntuufu so tewaliwo ngeri ate omugyawo otya nti aveewo kakati the process n'electoral commission kakati in the process mbusiru bwabwe if this party is registered oba ne mumugyamu you are undermining eroding the credibility of the electoral commission mafia tebiro mafia n'ensejembe tebalina batuula tubeera n'abantu abatuula when you come to my home you can fail to see me except my mother abantu bafaayo tebandabye aikwalo you have found me tukiita meditation I have a blackboard ekirigo batabani bange mbabuuza ku legalite yokka nemanya nti kati abo tebasoma political ekibiina bakiwanduukuliza electoral commission byakola tebimanyi you are undermining obanga bagiragira okuwandukulula ekibiina tebaligiragira okwandukinga obulwa obukyamu nyatuula tulizo mpulira kakati let us assume Bobi Wine is stubborn like me n'agamba nti ekibiina nze nvudemu abalusagala kwesimbawo kibawadde nde okwesimba kuba president badde nkimanyi I'm not likely to win kakati buli omu agendenga independent when they go what do they miss as independent kakati omu bajja muwa ettaala oba muwe mupiira oli bamuwe ekibiina si kyekibaleese kyenkubuuza buli musiraamu alina sigida alla tamumanyi alla abalira ku sigida abakatoliki bayina sapule muyina obulaadi naye olowooza abayina ensiriba ze batadde mwalaweya gyomukibala omu yankubira essimu naŋŋamba nti waliwo ebikuba omwana wange nimugegwe kwata eggumba ly'embizi omusibemu ejjini terirabikako ejjini tolirabako ku ggumba lya mbizi naye abeesibye yirizi nabaga nti mukeere ku makya faaza agenda okusoma sapule mu maka g'abakatoliki agende ng'afuusa mu bitanda munda alaba omutali bigali avayo tasomye wabeewo bapasita abeewaana ennyo ku krisimansi bagambe ti abasajja mwenna muggyemu essaati ataliiko musala afulume balemeramu kati number plate let us assume Muwanga Kivumbi tebamumanyi nti musiraamu Bidandisali tebamumanyi nti musiraamu Kirunda Kya tebamumanyi nti musiraamu do they advertise their Islamic names ekitegeeza a party does not matter what matters is who don't want you and your policies have found their way into parliament where parliament in the political science is a conversion box where you put in the demands you produce policies so kakati bwebamala okutuuka mu parliament I want to tell you bagenze nga baani what do they miss kyebamisinga kiri kimu oba bibiri one under presidential elections like ours they run up to the victor. If he has a political party, members of his political party in parliament, never babiri oba basatu move opposition leader kyoba omufiriza. Kati you are telling the public to omusajja ono alina capacity to dominate parliament. You are advertising him. Was analysis. Two, what he can lose, tiba independent MPs, tiba sente zafunye ekibiina kye timmawe abadde alinayo abantu 14 asobodde okuza ekitebe ne ku kyayi ne banywa afuna $8,000,000 nali mu kyekiguza obuguju ti by the time kati sente bajja zongeza kakati kambabuule era nakyo tekikola if Bobi Wine people bemutya nti bangi nnyo go to parliament
ne beegawataganako n'abantu abalala and they amend the political party act ne bagamba nti luli baali bakugamba nti aze mu parliament back with the gun ani yabatuma nti mu mwaka gwo ogusooka ogusembayo mu parliament okyuka they can even say anti is amending the act bagiina naye mwalya basajja mwalya mmere mu political scientist Makerere University political scientist do you tell naye babeyambisa they don't use these people nti if the amendment just go to parliament the only nti a law is not retrogressive but they amended it you came on an FDC ticket but in your last year you close the only difference is that you remain on paper DC kakati bwe mbanga ekyo mwakikola kole baddeyo badominating parliament era bakikyuse because it's amazing mubatya you advertising mwe mulowooza nti Katonda yagendera ebitundu ebyetaagisa ennyo n'abikweka omanyi nti bwe magendo alina kyagattako ekulumu kuba tekirabwa tekiriko walabya Kamawulire ga Uganda nga gampandikako by writing about me they think they will advertise me no bakimanyi and for me I don't want I'm more popular and influential than all the newspapers combined naye manyi as a strategy contempt card even if you abuse him totunda when you write about him he will abuse you ambimanyi kuba bikolebwa abantu kakati the more you advise nabagamba kyobate bwe yali e Tanzania yagamba Kajoba omuvuka bamwita Kajoba forced Museveni to speak about UPC every press conference era Kajoba yakikola bulungi UPC people nti Museveni mu forcing okera UPC forcing abantu bano okulisinga battle between government and Bobi Wine to prove that Bobi Wine PSG reduce the battle is now before we go to elections it's now a two-horse race. Who has made it? The amateurs, the political amateurs in NRM, the money scavengers who cannot sit down to analyze. You are making a publicity nabaganti ekimu ku byabaleetera Bobi Wine kumuvuma tamanyi pipi Bush yagenda Japan nayogera ne bamukomyawo abagezi ne baganti sike yayogedde Bush yalinga ki. But once you become the president of the United States of America you get handlers advisors botalaba nakulaba ndi president alina ba advisors 10 abalabaddi bamuwamagezi aya nagamba jere bagande naye mu mulizo ningendamu toyinza kusanga musajja wa Kongo oli muserikale wa police nosanga musajja wa kanu mugandi ono ndi Aisha akawala akemyaka ina mukyala defilement mu baganda tusaaga mukyala wange ne kalamuko mukyala naye kashakamala okufuuyirira obubeere akabira ne kere ate muganda wako n'akabuuza ngate wabba wako agambye muzukulu nti mwami tubiyita misnomer in mass communication we call it a misnomer something that appears to be when it is not. All of these are facts. Mwe mulwana nono temuyina kye mujjamu I can tell you there is no judge competent judge who can nullify those are your political issues okujjako hired mercenary naye amanyi safety bamutta amanyi implication talina abaana talina mukazi aba basajja bagamba nti mirundi kyatukoze bazzukulu bange bamanyi eddoboozi baliwulira naye tinanga amaka omusajja yangu wemangu omuwa sente atutta lwaki mbikola why do you do things that you feel ashamed of? The only thing that is enjoyable but within hiding is sex. Ate sex mwekweka ate olubuto ne lufuluma era n'oswala n'abo babikola n'abagere kasanyusa
n'abagereka asanyusa ako kabukedde kanoonya kutunda ekakati obwasanyusa ali tulamugema abantu bategere n'abo babi you hide pregnancy. So therefore this is whoever is doing this, may I strongly suspect Museveni will leave you. Museveni just gives you. Museveni is concerned must be violence. And these people are busy muddying the waters. 2 years okujja mu kibuga mukazi gwe nga wali makerere nga balwana n'obbako nyakati be bakba n'enyakaana mbage nti luma saturate n'ekitaka boogera birala mbwa ine gye yagenda n'anywa cyayi ate tuli aboogereramu tewali asobola bba wakanya nti same week ne muleeta omutwe w'akadaga. You are eroding. You have overdone it. Stop that madness, Professor. Advise these people. Okuja kati ogante tokyabalaba namo badduka kakati ate bw'otunulira NRM is in a worse situation. Nabagamba nti Bobi Wine bwe mba mumusekerera ate mwe ennaku eyammwe eddukira ku boda boda eyanguwa nnyo ab'NRM. Ate nnene nnyo ate eyanguwa ejjidde ku boda boda. Eri ku boda boda very fast kubanga bw'omala okugamba nti abaalonze abampangudde ayumesiwe NRM era baamuyambye okuwangula bavudde ne Congo. Kakati gwe bali wangula opposition gwe gwajja okutwala mu kooti nti the Congolese voted. If they can vote in party elections, can't they vote in a general election? Kati gwekiki reconciliation comes good. Oyogedde balo timubbi wa motoka bamukutte ate ogendayo musabazza emmere. You are realizing that comes too late. You said this man Ayume is not is an FDC. Agreed, madam. To the people who voted him, some came from Congo and voted. What if now Ayume, you went to the president and claimed to be supporting him? Now, if Ayume contests with an opposition man and the opposition man cries out and goes to court and says the Congolese voted, it will be the witness. Basoma nnyo logic nacho intellect tebabisoma mu ssomero. Never. Katukomune logic. Ebibiriza zonna n'ebisanyusa ng'olyawo mu mirembe gyo tulina channels ezicamula abaana n'ezisomeseza abaana ewaka obuzannyo bw'akabi nga the General's Daughter ku Novera E+ okuza n'amawulire gonna n'emipira egisinga okunyumira. Yes, banani mwebalire ddala. Tugenze mu ssaawa egoberera ssaawa eno ey'okubiri tugenda okwongera okugaziwira ku nsonga ezitali zimu. Tugeza okukasinga mwebale nnyo mu ddakiika eziddako tujja kubeera very fine nga bw'otuwulira. Abadde bambuuza wano katono. Abadde wano abadde bampa message zammwe. Okay. Kale mwebale mumbere Fred Sebo. Again, all newspapers are irrelevant nowadays because they have a lot of information, no factual research. Ewate wangambe wano, Bobi Wine is the true opposition in Uganda. Mkulu Mbogo Samueli, webale nnyo balire ddala. Webale program Ronald Bukenya. Musinzira wasinga muterako gye musinzide. Onage tuli Saudi Arabia Deo Mutagubya. Sabo nawe webale. Nisamundi webale Lauben Tubo. Okay. Ndaba wano. Okay. Waganti ebya ate bya bakuza ate bya tebina impact. Nkugambye. We don't have an institution in Uganda that can decide whether you have qualifications or not. The Committee of Higher Education just confirms what about equivalent? What about those who did their exams in the now defunct schools? It is now a question of lawyers, a question of judges.
what did the framers of the constitution who put there A-level? A-level tebaga a certificate in A-level. Do you know how many certificates do you have? What was certificate is Z? Did they clarify that a person with the two principles cut the constitution mercenaries? Babuza by imposing an A-level education without stating the qualification, which is a type of certificate you have. What was the intention of the framers? Sebagal, you're setting a precedent. You're in a certificate here, a good, learn your business certificate of attendance. Teyajisa, Gabatid. What woman was on Siru? Sebagal, Tiari Mutido. The Balimus Sabah Sebagal, Abadamus Bawuda politics, Mubia Mumulo. Kale mwebale nnyo bannaffe bali online audience yaffe tusiima nnyo mwebale nnyo bali ddala ati katuddeyo wano eno tutegeeze n'abali ku kalimi akakikumi musanvu n'ezimwenda olunaku lw'enkya by the way saawa 6 ez'omutuntu paka 8 tuba ne program bwino ku bwino okubanga tu digestinga issues ez'enjawulo tuba n'abateesa ab'enjawulo wano saawa 6 Sunday ensonga tuba nazo obutereevu ku mukutu. Why do security forces keep Mzee Kibalama when they have not investigated? Who is going to kill him? Instead of keeping Kibalama, why don't you arrest those who are interested in killing Kibalama and charge them? You are not talking to babies, ladies and gentlemen. You're talking to them, but you are playing with a very explosive. You had all of the chances. Kamba buli nze ni musajja mukulu ngenda kweza myaka 6 nina abaana balenzi abakulu bw'olwayisa omukazi ntajja muwasa n'amuwasa kakati gw'olina okudisidinga tuli kukonsero ne kamwana wo oba to stop going there. Bobi Wine is already on the ballot paper. Yabalema. You mismanaged Bobi Wine. Was a passing cloud. You thought that Bobi Wine was a gold mine. Ngamubira mu sente kakati Bobi Wine watuuse ajja kutuli abazanyi abasinga obungi abagezi kasa sikola atuuka mu penalty area bayinza n'omuleka ateebe kuba ne bw'omutema ne bw'omukola kyefuuka penalty aleta penalty eri eggwanga political penalty score. Yes, test it, believe it. Zinyombi tuling program and you see nkwebaza nnyo gy'osizira okubanga otwega seeko Star Times ategeeza channels ezaleeteddwa nyingi kampateezi tubaka mu mpimpi baga nti bwobanga singa okuba ennungi kakati bayina shoppinga kwogenda okubanga ojja ebintu bya waka ebya beauty ebya fashion ne gadgets ebyuma ebyo byosobola okukozesa ewaka mu bulamu obwa bulijjo n'ebirala bingi nnyo essaawa 24 olunaku 7 mu wiiki channel bagikuleetedde kweri ku TV yo Star Times Go channel ginoonye ofune ebintu ate ku bbeeyi nnungi kyosiima okuba bukuba essimu ne bakikuleetera wooli awo bweyogerere vocational training center bokutegeeza covid bwaggwamu omwana mutwala asome civil engineering, mechanical engineering, welding and fabrications, electrical engineering n'amasomo Kazinga Jinja Road emabega wa Total. Essimu eri 0755 490 732 0755 490 732
Abasita Septic Investments bakozesa biodigester septic tank futi 3 etwala ekifo kifunda ddala kakati gwazimba enju z'abapangisa ssomero balina ne enzymes ezikola mu biodigester batunda eddagala likozesebwa mu kugumya plaster ow'oku bisenge 070 36 332 070 332. Hello Ugandans, we're going to protect yourself and your loved ones by wearing a mask. Be wise and wear spread this message of the virus. This message was to you by MTN. MTN is regulated by Uganda Communications Commission. Mutino bese hair relaxer with tukose abanga mulabika bulungi n'okunyira enviiri bazitabisa ate n'olususu move it relaxer cream ng'oseemu genda mu dduka ne mbeera 10 dakiika zaakonye ku ssaawa 4 wambuuza mamiri online wano nti lwaki mwami Kibalama bamuholdinga bamagi kunoonyereza ku Kibalama muwala bw'aba batagenda mu buseeseko party n'enaalemu nayo kisobola okukwatako. You accept. Can't we defeat this man without causing all of this problem ourselves and citing the state better? Tinoyo naye avuddeyo kakati bano yavuddeyo mu mirembe agaanye. Let us resort to violence. That's why ayo n'ayogera. Era ffe Abaganda tukuga nti omulimu ogunatta tegwogera. Bagunyookeza ebyo by'enkoko gufuwa bufuwe. Naye kasaka ntannima abadde kutta. When you see somebody resorting to elections, he's not talking about violence. You should encourage such a person, those groups that have decided to come, but he can't have abantu baabwe. Naye buli lw'oggala channels zonna. Why do I say that he is not Museveni? Nze manyi namukolera emyaka 14 and I know what is going on. Nti olunaku anga ya Museveni wenjirabira lwe yakulwalawo. Because had made a mistake which could have been rectified by going to court. Why didn't the government charge Rwakojo? Baba batwala mu court nabo baye and you see they are quiet. For vocal Rwakojo naye is a movie gundi explosive. Kakati awo twavaawo omusajja we have that corrupt system. There was no way Rwakojo could register a political party nga weena alimu nga in electoral commission naye nabateeka nabagamba nti Christians jukira ng'otuuse. The problem in Uganda ne president byaga nti atese ne Koni had the people Fende Muhoozi we are overrunning Galamba baleeta documents where serious politicians we are communicating with the Koni. Why? What if Koni comes to power? Even at one time Museveni was dismissed. Kakati, when you have such a society, nabano obugagga bwabwe bubasingira government. Amusingi Museveni as a runner player. Nti gwe tunuulira ate naye olumu n'atya okwembala singa abantu. No, kiseera kino kya borrowinga mitwe gy'abankwano gyo Swanzu bw'akugamba. Kakati oyo omukazi w'omu Kampala yagamba agobemu aba booda zaabwe zifulumya omukka omubi nabo bafulumya nabo banyampisa swaga kubanga obubi nabwe zindaalo. The same woman shamelessly is calling people to form one. Naye nga lwaki mukazi gwe sigwovaawo bali be wavuma kakati namu. It was true nti abaana bano boda zaali ziteeka omukka omubi buga wabaleeteddeyo obuuma obugugaana wali olimba kati oba wali olimba move your head from the city to pave way for another person who can now speak with a different language. The president cannot give this assignment to these two ministers who expressed anger
and dislike to these people they want to reconcile. Muveewo mumamira maji bantu mmwe. Time has come, mubye ekimala. Why don't you resign for the good of the party? N'okwotengalabyo n'ez'okuŋŋanyizawo n'odda ekiboga. Emubende. Gwagambye akuŋŋanyiza. Ati kyenkubuulira takyasobola to reconcile these people. You said bafulumya omukka omubi mu kibuga. Tebavuddeemu. You have not brought machines. You have not brought. We are not seeing people. And we have a mechanism now. Tukulesa ekyuma mu Kampala ekyatwakitinga. Kamuli akusaide bano gwe bateekamu. You are the same person who wants now to organize the same people. Abasa naye nga lwaki sigenda wange nga njagalamu ki bw'olaba eyatya okuswala naye nga Mamira Magi have been living a comfortable life for 7 years. Sirina simu enkubirwa era bw'onkubira esimu longo namba esimu enkubirwa ya moja peke yake ne baluwa gyensoma ono government service evuddewa wambayo evuddewa nga tonnagenda evuddewa. You cannot at this time, these people cannot trust you. Tokyasobola bakubiriza ekibuga kye wagamba nti ababooda nze neeyagala for two things. Baali balowooza nti abantu tebanjagala. Yo nali ndagaawo we bagamba kyembadde nkunyumiza nensanga balukwago manyi lukwago ali behind wentera okubeera akati lukwago nasanga babunye ekkubo lyonna neŋŋamba driver wange nti bano mbamanyi bajja kuba emmotoka ya gavumenti nga tebamanyi agirimu nze kangiveemu gwe oyite ewalala nti onoobayitamu n'enkofiira yokunziye enduulu zaavuga ne meeting munda wa lukwago yayimirira ne munda mwennyini omwa lukwago banholodinga for almost half an hour kufuna serefi everybody n'akakofiira kange tewali akanyegako because I'm a honest man. Akasajja ka Museveni, many of these people cannot venture out of their homes nga tebalina ba escort mu kibuga muno. Some of these people nga Museveni yabaggyeko escort mu Uganda singa tetubadde lirayibona water supply baalusuza ne poti mu nju. Okimanyi nti kati baleese pampa ez'abasajja abakulu n'abakazi abakulu bano nakasera eddala liri Ntebe bamala obubina bagenda ne pampa z'abakulu anti abakubira obunankani iyo sauti ya nani abakubira obutambi waba yeegaana n'ateekamu gundi yagambye Profesa Mbuntuuma Nantuuma neggiro nayongeddeyo mbwa nti kakati ffe kyetuva tuwulya ebimu biri sensitive sibikuba kuba mumanyi miso kakati therefore kakati butunula NRM wadungamba mu Kampala ekibuga bakibatutteko bakitutte mwami Lukwago nga naye agenda the battle is now a two-race battle between Lukwago and Latif ate bano bagenda ne beerimba mugende mu Bannayuganda the more they have voted. Let me tell you, it has now been reduced to Museveni and Bobi Wine. Two people automatically. Ne mu bitundu byonna mu constituencies, two people. It's always a two-horse race. Obusobozi bwa Sebagala yanti Sebagala kakati ali credible. Noona ali credible. Naye tuyinza kuleeta Bobi Wine n'oli baba bateekamu ssente bamala biseera be babalamu abo babwere simanyi si papa bamala okuba abantu amasasi tebamuwandika kubayina asonga emmundu mu mwana wange mukulisize kasasiro naye mmwe temutegeera nali ewagundi jjo ewakitatta nampa sedayente kati lwoleeba emaze ogitwala ngenda okulaba yeetabula akuba amasimu sebagundi bamukubira kitatta nemubuuza bayiruzira bikubira baawa abeena ali mu nga bebakuba eno batutta eno batuli bubi eno nembuuza mukyala waffe nti ono akyakolagana n'abeena alemu ono tannamatira bajja mwongera nentambula nenvaawo nti we babajoogera abajoozi bano bwe bakujooga tobaddamu so that I have achieved that one tebali agenda kuba nyumba yange no nze mu kibiina nawanikanga omukono nembuuza
ekibuuzo ansa nebabula nenjanukula nti we ask questions for people who cannot talk tebategedde naye basirisi omwana amaze okulya emmere mukkuse omusanga ku muliraano ng'asitamye ate eri ennyama gyaganye naalya mukene kuba ali timid kakati we have timid people nti profeso abaawulira gundi ye submission ye beewuunya nti ye profesa atula ne Museveni psychologist we akuwulira Gaddafi akubuulira ani Queen Mary ani nga tasobola byoze njogereramu alaba kyali kinnumye nnyo okunkyayise wa Museveni because ne mama wange baali bamwokya ne bandi abaana abo bannuma ekyannuma butasekulako n'omunnyondo baba singa ali gwakajiji yeebase nojjako ne puroguramu zange nendako zonna addamu nazijjako jakeemu kasajja gwekalenzi gwejjakeemu addekeemu kati bamukuba okuyingira kongo kisosa agendera ku kanu kati ekyo kati pulezidenti yakitegeera nti bankubira bwereere nabo bennyini ne bakwata 10 biliyoni n'abagamba nazimweweera kati zezibakaabya omusajja amuyita amuwe ssente byagambye nina ebbaluwa gye nalabyeko ng'amuwandiikira twali munako kubanga singa aba nekyakola atuvaako era ebyuma njabbirekwati solution kakati naye naali mu bwojanalazinga naye obukookolo bugeyana one Tango Doi was brought from Makerere deliberately to help somebody to take a power. To help somebody to take power? Yes. Kakati bweche batamanyi nti nga bwe got the same game neno bweri. NRM eina a provision ya tribunal. In a case of dispute between candidates, si Tango Doi agenda nanalifying oba nalangirira. In the case of dispute, there is a tribunal ya NRM. Kakati tribunal teriiwo. Kakati whoever has lost, Tango Doi nagenda n'abyonoona yajja agenda mu kkooti abawaabire. Tango Doi juu omanyi Tango Doi mumwegendereze singa oddira omuntu ayagala okunywa obuuki n'omugaa nti gwe yakawunga akawunga akateekamu era amazzi n'anywa obuuki. Tango Doi yajja kukolera muntu amutwale mu buyinza. Akolera ani? Namuyina gwakolera abajooga bwati. How? Abaziba baga nti obulenyaalo ofune eswera. You cannot win a constituency, become a president. How? Tango Doi yagala tasobola kuddamu. Nti mukuba ne mumalawo kuba ligale. Nabali bakimanyi. Nabinali mbu baleese baligo bannamateeka b'ekibiina ate muleeta mutya baloya b'ekibiina like military is for foreign aggression era bwejja mweno to beef up security era ebeera under the police kakati baloya b'ekibiina would come in when the members victory is challenged baloya b'ekibiina tebayinza kujja mu ntaano langozi zammwe kaliwo weyawabidde nabo ne bajja ne balya ssente era beebamu ate ye pulezidenti kyatamanyi nti bwebabeerawo rebellion mu lubiri nga etambulira ddala eno gyonna gye baateeka balye ssente kuba beebamu. The party lawyers can only help members. Members are facing foreign aggression. They are facing legal challenges from the lawyers. The party lawyers cannot arbitrate between candidates. The electoral commission eya Tango Doi arbitrate impossible. Kakati president abayise ne mugenda expecting money. Let me put a question. Oyo omuwala aniite sibaye aniite abamulonze bonna be yawandulidde ebigambo ebyo basobola okugenda naye bajja kugaggowalidde voters nkoko walire otambula nazo. The voters will decide. Abamu bateeka ssente mu BMP babandira entalo zaabwe which means MP ne baga nti nvuddemu bali sinteeze. The president can reconcile you for public relations ne mumubba ssente. But has this reconciliation percolated to the voters of NRM, including the Congolese? Does it work? Kakati besanga mu kizibu ekirala
nti abasajja mwebaze Kanyehamba bwe bakola constitution ya Uganda bajirira bwa president era stated in this book nti bajirira bwa president kuba bayogeranga imperial presidency because they never did political science. Remember, the issue is not the presidency. President Museveni governed this country under the 1967 constitution, draconian. Although certain provisions were suspended. Did Museveni put people under Gondi detention orders until the constitution, the new constitution came? The issue is not the constitution, it's the person, the leader himself. This is a piece of paper which must be implemented. Temwala bumwala wabukedde dabaga nti constitution is kemala giringi. Temwala bumwala wabukedde gwe babamba nga nempeta kweri. Bamubambirawa mu hoteri, bamubambirawa mu hoteri. Wabukedde bamubambirawa mu hoteri. Naye Kabaka kuba abantu kakulu byako ebyako tekabyogera nti omugo wako nga bamubambi mu hoteri nga nempeta yereeze. Empeta yakola ki? So it's kakati bano Kanyehamba yakola constitution tebagistudying nti the problem you have today is parliament. Nankabirwa as chief whip yajjayo nakunamira Kadaga kati wa chief whip ayino buvaako like this woman of Kampala because this parliament hands over to another parliament. If you want a cordial relationship between the chief whip and the speaker's office, Nankabirwa must go. Where is easy to go? You resign, tender in your resignation. Consider defeat. Kadaga kubye kati gwumula. You bring a new face that will work with the Kadaga in the Chovola Kabaka Mugezi. Kabaka bwageranga tugenda okulonda nga linnyinya agende London. Ngobishika dissolving Sandai. Kakati nedda nga ba minister be basala oludda nga bakonkona Museveni. Kati Museveni yawangula nga Kabaka akyusa tiimu endala enaakolagana ne Museveni. That's what the NRM should do. Remove Nankabirwa. Because Nankabirwa cannot work with the Kadaga. And this parliament is going to stay here until a new parliament. Nobody has the powers to dissolve this parliament. Kakati tu, abantu bamwe bemubidde mu kalulu. Anga yaabwe yonna bagitutte mu parliament. They are going to remain MPs until a new parliament. That's a new challenge. Bemubye. Otango do enough. Mafia gang inamo list yayo. The mafia gang has a list. Kakati kitegeeza, this is a complicated parliament that needs a new approach. Nti bemukubyeko abatakyalina future nammwe bagenda kwegatta ne opposition. So NRM should expect a hostile parliament in this remaining month. They cannot be dissolved. Yegenda parliament kati wabalabi preemptive nti kaka ateesa abuuliza sente eza covid kaka alipotinga wa kakati bawulidde nti parliament egenda okuwuliriza kaka yabuulira musajja wa movit n'atuga nti naga nti fayiro ewedde kakati fayiro eyaggwa atubuulire etambulira ku nfudu oba ku nawolo kutuuke wadde atuwulire kaka they do nothing. Kakati tushita political activity tushita tutya political what nti omuntu aba akulimba nti alina kyakola nga talina kyakola. The politics of activity and the politics of what? Of deception. Politics of activity, somebody alina kyakola wonga tewali. Deception. Omukazi asaanikira esefuli yentamu abaana bave ku ssomero nti emmere tennajja naye nga tewali kyafumba. Kakati ekyo kaka talina kyabuuliriza. Preempting. Two, kankubuulire parliament tesobola kubuuliza sente za covid. Auditor General yalina okubuuliza sente za covid. Investigate sente za covid after 6 months. Kati waweze emyezi 6. Tekiriyo bano abasajja ba mafia balina the best lawyers. The professor bamusinzanga Katonda. Yamagezi agayina batiiza not man. Yage abazukulu bange bandi bubina batabani bange. Yes. Omusajja professor eyali mu bintu by'okutta abantu. Who established a network mu malwaliro nabayamba
mugenda bawulira nabayamba tebakyafa tebakyakola ki kakati abantu baali battira abantu mu malwaliro beewunya nga bassa omwana omu baleeta omutwe wakadaga bagukwatireyo naye profesa yalina omwana we looya omwana n'amugaa nti ng'ogenda kufa naye emirundi yatulinako data ganda apologize to him the professor came and apologized nayina amabanja banyingiza mu bintu ebyo eddwaliro lyange baali balitwala professor is dead n'abaana ba profession we have to protect the credibility and dignity of how mbakubireko mu ngalo otherwise family yamwe egenda kufiira mu ebyo obuntu bwange